nate mukadde kano munu nga bulijjo the unstoppable vigil kwenye nto mwereza umbade ntunude wagulunga ndabe mwenye nye nezija ni nchizula ntiflower duty amulete ya chusibwa chibera chidago mojiji guwaka tuonda wachi unomomu pia teguja kusituka oyogedechi bategeza chikatulabi kwa hiyo mbali ya kajisera jisumu walau ya moza alidanga kati aliwanswe miaka 18 tanajiweza katonda wachi bunomu nga basi tusema angunga kide mwewe tuda mbio kuogeda kukabonira kari kealina mkwa divaizi nga buangu dala wandi bado genda kusita koti kati kwa hiyo wachi ngeendayo kwa enze mwere zao engedi echi objekti ye guruji ya chusibwa ate nga katonda wachi bunomu alino kusituka aliku ku 5 star quote yu wandi bado genda yu kati engeje guli omuendo gwaba ntuo mungi chija kuwelela chizibu okuzuro muntu oyo so singo okera enyonyi enkeze obote gira segeri naba chiala muntu chigwe bogira ku gundi ani alieno mchifoche cha amesha kilizi wa kujamu okula che bami ya da kula dagala ochimanyi singaba kwa atireno bajia kugo babu gobi nde sifa yola kati mbela disaipo wa neda nde chikulu chenfa katichasa muganda wangi fengi tiani empula ya muwa dedagala tana zukuka ae dedagali gena muwe zao na kusatu zuka ate wakakudio kawa na koko ole miyo ino gaba nubulambu wa munu wa nubaka gani gambi ya kukulimoni ya kubaka gana muganda wangi minamu nywe samusayi gwange ngachari mulamu echo nzaso bulo chikolo kwe chikidi obula mbwe ye na atafa guundi method yeno nge genda kurumia nange nokufa ku muganda wangi kubaya ne chikidi ye mirundi menji uoba gwe ngari uo muntu ya wayo obula mbwe kululo tosobula kuwa ni sabulamu no muo bubu singa abadde gwe nga gwenze why ze ya ye ni mwana nange maso bulo chikola kati gobo sobolo chikola nze che chingana yeyen chino njaga lo chitwale ntino tondabye tochigama mtu inati ntingenda chikola ade singa chigwa matuga muganda wangu aja chile misotuka u nati blaza bwangu dalogenda bela bulungi kati daga lidi ya kozi ya jiemu mpeke mpeke ni wajimira ya genufa babula singa bitandiko kukola mubiri gwe aino kwe salama angu dalo musayi agunye sonu muganda we muganda we ni wagukomba kubukombi ya bagenda simatuka ya jeo kiso yo kwe salo musayi nagambi munu nga bulijo nagambi blaza nati nsubira kasera katuse lwaki ekifo ky'okumpa ebijanjalo bye nakusaba ebimyufu wampaamu kaso kati ataakamba essaawa zino ke kagenda ne nalinga atidde naye alina kikola olw'omukwano gwandi gwa Tiang Jun lengera mukadde kano kwe kwesala ano okugumunuunisa mangu ngo nnakyala tannafa singa kuba afa namugaba kirabika entuuko yaffe ndowooza alina kubeera bweti kabanga kwegendera mukadde kano jukira munu nzabirimu nga bulijjo the unstoppable vigil esimu nagambe eri 0758 812855 yamwita linga nanti linga bambi azzengulu ate nga ndowooza ali beta nanti June mukusembayo situse mpulirange yebakidde ebbanga egwavu ki ekikutuuse ku mukono akawundu kati nisika amaanyi onaye najja yayeni jukira bamugambye biri abisirikire nakyala byamugambye oze okusesebo nakyala omusayi gutandise omuva mu nyindo ki ekikutuuseeko ono yakimanya bumanya olira si bulungi nanti omanyi ono kye yakoze ono aba agenda kwogera
nacha wanavu zao tewela likia mpu mwra nja babu lunji kwa tukwe netude eno wanji kera mangungola fili hey Chewa, come here, nono chiyakula tiyakaya yaga jangu jangu sewo mulabi chinjiba lera agambye teeta agisa kulumya wabula ya gala kulaba ni ya mula bidida kwewa amugoba mustakot amugoba weta chari disaipo uyari agenda makuboge waluwa abamu kuata abambeze nunga mula bidida mbula mbusufo kamara ya tambu za maso juke naga ikabaka abiri munga bulijo munu the ato pebeka suki jempanga ali wae nsongachi ogambi ya gala kunda abamu buntu nebazi panna alifude yenge ije weisi zako kumuntu wako sakira kagati haa sakira mguwa kwa kwe neto nyono nedebu la mchimala waleta misi yo kugwa mchibo nereze cha mani kati kansu videto plani damu ko butagobe ya biragiro byange ko zuji de shili be mukin da shu yi pian tianxia amagalint nienda koze sobu sobu zibwa ko ji fa yi bei za guyan ko yemwe kukirizibwa kuri nyirirwa mbona ari nyirirono babo ina bakaboni kati oyogedde naya ato mba tolina katigayo nukujia kugobe wa mu sita koti ni wa mugobe wa bakuru ngata chalidi saipo kano keka mugobe sa kwa keka mugambo kugula kufruweri yete ya nechiro uozecho ni hika tuwabato limu chino chifoche mkutademu wa weyaga lubera nga baka kugobe kusita koti weyaga ya kuda kusita koti nginda kubuze chibuli oyagala kudayo ba obo oyagala kubera mu kifo yifuli gyosobola nawe omulabirira abere mu mbeera ennungi okimanyi wano oyinza ofunira ebyaka bino olabirira n'oli yifulingi leero sigenda gwa mukabadiko baaba nina ewala wenyinza ogenda okusinga okwefuula nga gwakola omwoyo gwe gwanga nyamba nga tunaba kwawukana kambeko kyenku kwayi sina kyenjagala yalina olupapula lwe yamulaga luva mu katabo ke bayita Abyss of Ocean and Sky akawandikibwa Jisu ate ono yayagalanga nnyo ebintu Jisu bye yakolanga n'okugula amakufu byonna byonna yabiso Jisu golowooza nze wembe kibuga kya yudu nyaji chizo kuwekweta gane sikifuna bono obutabo nze mbufunanga kati dayo mu wingi koti yo ogene masu n'okusoma n'okunyumira obulamu bwe nkutaddemu kuba oli muntu eyeegombanga Jisu bye yakolanga buli lunaku ngenda kuwangayo peji emu eyakatabo ako weyongere okubeera mu kifo kye nakutaddemu mwana ani wantu gyamukuumira bano yagamba haa babeera bampa obutabo nja kusigalayo agala nnyo ebintu bya Jisu tukwateko tuddako eno waggulu waliwo gayi gwe tulengera tusumumanyi naye mu mutima agamba linga
kuvanga ochali muto ndoza wanyigira kwana kuleka wonga nzi kitawo naye banetwa nilize nabachala ze mu star court omuweereza we yamugambye wandibadde ogenda ku star court katononye katonda wachi buno omu agenda okusituka omuntu omulala omwana oyo omujiji omuto kuba wali wakabonero ketwalabye wetukwanirizo w'ekitiibwa n'abakyala oli ali wali waggulu alayingira maama nange nalimbaddeko wano disciple basigwana kitiibwa bwekityo okunnyaniriza bwe mutyo mukisa gwaffe gwonna fe neyisa yafe wano kitiibwa kyaffe kwaye mwete emikono nawulidde nti mutabani wange Ting Jun omulangira w'engoma mbu yafuna ebisago ebbanga eriyise naye yafuna obusagosago naye ate twamutereezeza agenda awo na kattali bubi oyo omwana w'engoma ayise mu bimuteganya bingi kwegamba mu bizibu bingi oluba nga busago bwa butinitini obwo tebumulumya mumanyi musajja ti natukwaniriza oweisibwa munda yangu nagambye munu nzabirimu nga bulijjo the unstoppable aba ali awo alina gwalengedde waggulu n'omusajja n'amwekanga ava kunoga ddagala lye gayono nga ndabikidde famiry yange amumanyi eneeyisa ey'okumagukamaguka eyo ninga agimanyi ne tuyitawo maama ng'owonye mangu ompaddenga eddagala mazima gali nti njagala kwebaza naye olaganga liru lolwini abamuyisizaamu si bulungi golooza sijja kuzuula bintu byokola gwe tolowooza nti na nange nkusuubiriza ku mpanga okukola okuleeta abasajja wo wano ku 5 star lengera tentian olina engeri gyokukozesa muganda wange zimerwa byonna byonna byonaide ngenda kusasula ekyo kigweo be nga tomanja muganda wange tefasa yakukkiriza ensasulayo najyanakyalawuliriza katonda abaali wano juge bamusuubiza okumulira okupula yonna kwasomenga abeere bulamu obweyagaza kubanga yamutekatayo empula lupapulo lwokusatu nga tebaluleeta omuntu aluleeta agwa watya nga ngenzeeza ayitao empula laba gyali empula yakozebwetwali tulaba nga ajingira kyokka bano bawingiae babikwatiro ekiseera kituuka butuusi ebyowatiro byabwe ne bijja ne babeera nga basobola obuuka onnakoze ebibi ebiryo basanika yeromba okubuuka yagala yawukaneko ngaabaala kwe kuwoga kweyitawo naye agambye munu the unsuitable yaleekaana nesifayo bindeetera bizibu ki kumbaayagala genda kwenonyeza lupa lulala lwakusatu tuli kutubula naso na sky bane waliwo ali yeeno kwegatambuza tangawo ebinankananka ebikolerere ngeri yagwa waatiro guno ali naye ayagala nnyo ebyokujingirira nendiwako lwakuba matiriyo si mulungi oba obukisa bino tebiba byamaanyi kumba oli byazalawa omuyaaya ali nabyo mu bbanga bina akasikwe ku kyankalana gonj empula
ye kumbe no waliwa abadala tusha master tusha nizena master oliwa master yafubutukire tusha tusha master master tusha ni mesha ba oli bulungi sime yo sime sha ndi bulungi betoma nyintu buli kasera amba bulungi tusha mwone kubu kusebiwa watu lelibyo tusembe dokuweze miaka habi lelibyo watu lutufune singo mtu azulante okula bintu bino empula goroza mugwanga liyababa watu lelibyo mtalo utakubira nabyo zinjaga lambifune mwa advance ya lifune yonga tibana tusa namna yukubi okwe sigami obulambo kubintu ebyo nobibu kusachabu lage zacho papa akasila katuka tuja kubuka fedha twagala tuondo woli za nyomu nsonga zango ulira hati wefuri ngata chilabie chibade uru wale roche mkozi tugamba bantu ono nalimurumu ya empula ewe iji kato tosha wakola che uwa kanji teni jimeo rensu ushuye la uwa sola uwa sinete kwe nalabie tebansi ndiki delu papula neo banko zechichamu kange aa imirina akatabo kano ganya bo kanyuvu yosho jingmiao jishu chenbe banseng zuzo wushu nao yogida kubunyuvu ama zimagali niti obanga gama antine eruda wafuli jesu yali munyuvu nyo nia katabo kano buya wandi kakuka anja ulo kanja ulo katia kwa li sobo la kuogira chanja ulo china ye nine feelinga muli jengamba anti kanja ulo akabis of the sea and the sky kogira kumateka makagaliga mu 5 star court nedi babi wawati ulibali funebi wawati lobi abwe wabange liitawu babi wawati lukujia funebi wawati lukubira nobu sobo zokubuka lengela buko shingshu jisijia hausi rugo jika jiki chenda bei famingchula kumpa renyu liangzu da banyan hepin jiyo bei dapo yasiri kila empura uwa yu shoso wala mubi njogede bionda nachi njogede chiyama mubi gambi rinji kwa hitu lina chiyamu choyogede ngeba akatabu kanukaga luka mala kona katuwali keteba chiyamu wako lupapula lupapula lumu bamuwa dekona wamaru kasuma njaga lonsano kulide chintu chino mbuli de chidi munda zule chame chidi mundomo ya mkwasa flower duty amulet jibali babu uzori na mugamba mchoneche itagisa yechiri munda njaga lo chitase tochigotani njaga landabe chicha machicha kwe kuba mugundi yeyo flower duty amulet chokono tachimanyi nyege dioli jamanyi nti onalimu urundo uwekwe makula makula tana chintu chimulema atemu egendereza achimu wadi yekanye che cha kwe kuba munda chama che chiri mundo omu njagala wekanye tonda yu la yu li bana ye omutima gwange gunuma nyo nginda kome kerilo bula mbwangu dalantide nginda fa nachale ria yita wabula biali na mutima katina ya gada afide wale wala aleme kufira wali kumpi ne muganda we kule tila muganda we kuli nanti arumwa auli nanti aligirute muganda wafude wakuba ye bambi kayitawo bulamu bwako bunafuyidde ddala njagala olabe the unstoppable video munu yabirimu ono nekinaka kiteeka ku gundi ku muliro nakyokya kakana kigizeemu ebipapajo bibiri mulimu obwavaamu butangalo kamala yasuka n'agaba naye kino kye kimuli kyakibula omu mwavaamu kibuno kya kimuli omu obuvuddemu nga bwepangapanga bwakola kimuli nekidduka ekimuli kya kibuno omu yajja agoba tondeka togenda akigoba yina amaviiri atadde muli kyekyama ekibadde muli eri mu flower duty amulet lwaki embeera ya muganda wange okuva nzi we nawona mazima gakatonda mugulu kambunzi lwaki tatereera kikyamu kiddala ekyatuse kulinga nga sikiraba
Onyaline tuna jia tuna na mugamba tuna nangu tuna bulala Okay kao sunida Mwene sonyo na andibade na gambi dewe banga guamu Nishi inwe Ama zima minsi hii Yemi tayong yinhu Yako seza ya tekniki ya solo summoningi Yemi Obula muho Nibuda jari Katagenda bela ubanga guavu tagenda uangala Gweya wonyi na yobu weye wakufa Wachite wangambi dewe Shaujo Higu nyanta Bana ya wechitiwa Hapujia Minsi hii talabika Agenzi Linga Echi Linga abuze Kumbe linga bambi ya genze limu osozi Onajadu kago bachimuli Echa achibuno omuche ya jise Tawaisha Tawaisha Agamba ninda aku Oba hanju yao nila Owa ninda Kusibira wano Mara Ndiya kuku atamangu dala Yagwa manyi talina Muli chipa suka chode chikowa Ndiya gwa wali Onajamu osozi akanonya bambi Kawara jana Njaga lula bimu kadekano Linga Yaita linga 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 Ageno musa angari wansi Ageno kufalu wakubono Wachori musiru wabwenka ni dao Wotari Obulambu linate bubate winache butegeza jendi Without you, life is meaningless to me. Ne mutima kagenda obulambu wako kafa kagamba. Uva mabega ddala nga tukyalina emyaka munana naye agala nfuuke omugole wo. Kola akula bonna. Nga njagala obulamu bwaffe bonna nga tuli ku mbaga. Ebire bitubike. Wow. Kumbe ekimuli kino kyakakize kigoba muwala jana wajali oni yakiikanga nekajanga katoniwa nekabulira mu kabonero akazalibwa n'omwana oyo nenga ffe tujjukira omwana wa Jisu abaala b'ekitundu ekyasooka yazalibwa waliwo akabonero akamuliko tabanga nno ye Katonda gwe bagwerako wakibunoomu ali kumpi oba asembeddwa okwatikuba okusituka Kati yajjukira omulenzi ono waliwo akaseera we baali bazannya yali anogoka ng'agenda okugwa ku lusozi omwala okujja omutaasa bonna baayitawo bonna njagala wekkaanye wabula babeera bagenda okugwa bwe bati ku lwa muwala jjana eyazaalibwa nga wanjawulo obumuli bwa kibunoomu bwalabika era ne bubakakanya wansi kawolawola naye nga gye baali bavudde waali wawanvu kamala nga bagenda kufa bufi Era ne gayo no bulambwe bwawonako ng'akyali muto lwakubaka walajjana kano yadde engulu luvannyuma ennyo kwe kwekanga omwana obuwala munywanyi we nfanfe yalina akabonero akamwakako n'agamba ekyo si kimuli kya kibunoomu ki ekigenda mu maaso omuwala ono ali biki ddala yazibula amaaso abadde ateekeddwa okufa ate kati naye yamwitalinga blaza Lwaki oli wano eno kuba yasembayo okujjukira yabadde yeewala muganda we onaafe nga talina muganda we nga muganda we talaba yamugamba tugende nkuzeeyo lengera najja tugende naye amutidde ayagala notunukiriza kutunula wali eri ku nsimu laba Brother Cheng Jun Ne buli kaseera lwaki obeera bw'otyo oyagala kunnyamba Ki ekirungi ennyo kye ndina ky'owulira nti ky'oyagala ku nze Wabaddewo n'abiraba Bannaye y'ensonga lwaki akamuli kadduse obwenkanidde awe wala Jisu wansuulawo n'onkyawa n'ebye nali nkubanja muwala we atuuse obisasula mutabani wange Yadde engulu nakyala. Ting Jun Goga. Brother Ting Jun. Azze engulu nakyala awulirira wala. Obulamu bwe bukyuse.
awulira n'akatonda akatini akatonya n'enjuki ekabire wali walukamala ajiwulira n'obumuli obuli mu kubuluminga oba okuloka bannayabuwulira lwakantu yazaalibwa wanjawulo katulabe naye nga muno nzabirimu nga bulijjo tulaba the castle the fucking sky oba lubiri mwengula kaito novoland ii lwaki nfuuse bwe nti nga mpulira ebintuntu bingi nakyala awulirya wala bitya alina amaloboozi gawulira gatategeera kumbe awulira ono nga agamba maama wi maama ki ekikuleese oba n'abakyala owayinzize lwakuba gwe ebiwundu byo biri bita kati nsi bibi nnyo nsiima nnyo okufaayoko tingun naye nga munaye olina okugaadinga identity yo manya nti bahumankind obeera seefu gwe kwe kubeera seefu kwo teweeteeka mu mbeera nnyo za mbi okitegeera point ye maama nawulira nti oli omuwala abadde mukalumu omuli kulozi nnyo mwematira nnyo mukwatagana nnyo awoyo wano ku sakooti mupya just omukazi disciple kati bakayita yifuringi yifuringi ngaera wenasuubira bamukyusa erinnya omwana mu mutima ye akyegambye nti era nga wenasuubira bamukyusa erinnya kirabika oyo omuwala maama amumanyidde ddala era yagambye muwala wa jisu omuwala oyo ali fayini gy'oli ngenda mussaako ekitiibwa ky'obumbejja abeere mukazi ne kagaba naaye ne maama womulangira akinkoneddemu twewase kabeera kasanyuka musanyu ono yajja akawa bbaluwa yakumuwa ebbanka luwa n'amugamba omanyiki eyagikuwandiikidde y'omulangira ng'awandiika nga gamba ntiringa buli kimu kiri fayini gyendi teweeralikira nsi gyendimu ndi bulungi nga we nasuubidde naye nga saasuubira kubeera nandirwayitingi nungi bwetu kadi ssebo weebaza ye yekka olulala neefuula omuntu omubi neme kutuusiriza bbaluwa lengera engeri kati gyowulira bulungi lwasi ojjaako mu kifo kyange ewange owaayi nina okuddamu ebbaluwa eno ebbaluwa naawe olabako ku adressi nga musimanyi giddemu mu mutima n'agamba nno tekakimanyi nti nno nzagiwandiise kumba omuyaya akafeera yagiwandiise akafumbafumba mbe olw'okuba akaleetedde ebbaluwa naye akatwaleko ewuwe maama nedda yifulingi mukopi si waliyo lulangira yasituka ono nno ayagala byali abanja taata waako akawala kayifulingi akawala kabikwate ono akawase kabisasule mutabani w'ono ono omukyala byali abanja taata waaka yifulingi kubanga yifulingi taata we yayagalako ku mukyala ono n'abakyala era oluvannyuma ennyo n'abakyala yazaala omwana omulala ndowooza musajja omulala y'ono omutabani ono omukazi gwe yazaala oluvannyuma lw'okukyawagana oba olw'okwawukana ne jisu lengera mukadde kano kwayenti n'obwolekero bw'omulangiro w'eŋŋoma tekiri nti oba mutegekera muntu omu nga yenna yenna gw'oyagadde ayinza okubeera omukazi wo ono ye aganyirwa kuba nti oli omuwala mukopi lwaki olemedde ennyo ku muwala oyo kikyomwagalako kwaye mu biseera by'omaaso ojja kitegeera wekwe okusalawo kwenkoze era wodda mu sugwanga city mu bwangu ddala tugenda langirira mbaga yamwe yagaa naye maama n'abakyala kiki bano nno bajja bayitawo banyumya kamugamba nkukirizaamu ntya nti gye tulaga tonnumye kagiriza kagendeko mu kifo kye kuba yakayise maama olowooza bulala sirowooza bulala okimanyi nawulidde nga n'abakyala agamba agenda kumpa ekitiibwa ky'obumbejja ddala kuwa ekitiibwa ky'obumbejja.